Oluvanyuma lw'ebikolwa kore by'obumenyi bw'amateeka ebyali ku ttendekero lya yunivasite y'e Kyambogo omwalina okusobya ku bayizi abataano adumira poliisi ya Kampala n'emirirwano Haruna Isabirye yasalawo okutandika okutalaga amatendekero ag'enjawulo okulaba nga bamenya ebizibu ebiruma abayizi n'abantu okwetoloola ebitundu ebyo. Olwaleero asazeewo okusisinkana abakulembeze b'abayizi ku ttendekero lya MOPS bannannyini bisulo ebiri mu kitundu ekyo omubaka wa Pulezidenti Jackie Kemigisha n'abakungu okuva mu poliisi. Abayizi basoose kutegeeza poliisi ebifo omubeera abamenyi b'amateeka omuli ku luguudo lw'eggaali y'omukka ku kibangirizi kya esteeti y'e Naguru ne mu bisulo byabwe. Bagamba nti ku luguudo lw'eggaali y'omukka kisukka kuba ababbi tebakoma kunyakula nsawo z'abakyala wabula n'abawala babasobyako kyere n'abalala ne babatta. Wadde tosobola kuyita wano saawa emu, wadde tosobola kuyita wano saawa bbiri. Waliwo ebisulo abayizi bye banokoddeyo ne bagamba poliisi ng'abayizi abamu ababisulamu bwe bafuuweeta enjaga n'okunywa omwenge ekintu ekyongedde obumenyi bw'amateeka mu bisulo ebyo. If at all a student has come in with a lab, because laptops are the main properties which are which normally get lost. So please have these rules and regulations in place and make sure that you're following them and will not have any problem of insecurity in these hostels. You have to be very serious. Bannannyini byo bategeezezza poliisi nti abayizi mu bisulo balina eddembe lingi ekibaviiriddeko okufuna emikwano egitabayamba. So if only we can call everybody, there is no. Who houses students? Some hostels are not formal. They don't have even a sign, but they house students. Bongedde ku nti abayizi basusizza okwagala abasajja abakulu ekyongedde obumenyi bw'amateeka mu kitundu ekyo. Babbi ate naye nga baana ba muno oba bavaawa badde wano baddukira wano nga tumanyi na kumanya naye n'ebitaala kati batuyambyeko ne ku mataala ag'oku nguudo. Isabiri akubiriza abazadde okubulirira abaana baabwe nga babaleeta mu bisulo kibatangira okufuna endwadde ya mukenenya. Okusooka abaana bamwe omugezeeko obbawa ebyo byetaaga tu ate nabo mubabuulirire kuba baba boonoona ebiseera byabwe eby'omu maaso nga beeteeka mu bintu ebitali bya mulembe gwabwe. Oluvanyuma bagenze ne balambula police post bbiri ze batadde ku luguudo lw'eggaali y'omukka okusobola okutangira obumenyi bw'amateeka. Advice gyembawa bwe bataddeyo police post ekyo kirungi nnyo neebwogereko security patrol mu kitundu. Mutebe Sulaiman yakusakidde eggulire lino ku Rob Kede TV 1.